Mumunda wango mugagga naye nga nayevuwala. Sente zaggwawo. Sente zanzigwako. Lwasa. Banki Uganda wagudde mu kinnya. Abakazi abalungi bonna tebalina mikisa. Abakazi abalungi bonna abasinga 9 mu 8 ku 10 tebalina mikisa balina bisiraani. Okuva obuto bwabwe bakulabalika entwe abantu babeewala okukolagana nabo kubanga tebaba na kitiibwa tebabalamu bantu magezi kati abantu babeewala okukolagana nabo tebabakyankalanya ne babazadde baabwe. Maana ago ntalina mpisa. Yamanyi mulungi munnange saagala obeene ensaali gimalako atya. Balowooza nene ensi nnyangu naye kaakula ajja kugiraba. Bakula n'ebikolimo, bakula n'entwe, amajinni gabeegomba mu makubo. Omuganda byayita ebizimu ebyokuula, ebizimu binnakyeyitize, bibatomera naye beegomba ne bibawasa. Abasajja ababakwana babaagala lwa ssente zaabwe. Kati abasajja ababeera n'ebintu byabwe. So bwe babakwana ono ne yeebaka n'oli n'amebaka n'oli n'amebakako babeeyambuliramu. Abakazi abalungi abo b'olaba. Ababi babeera beebase ng'abalungi bali mu kutaayaaya. Teri mukazi mubi abeera mu mabaala nga ye buli lunaku alowooleza mugenda mu mabaala kwambala mu bikini, genda mu pate, genda mu biduula, genda wa. Abakazi abo babeera banoonya bufumbo ng'abalungi banoonya mu kwetega. Bo balowooleza nnyo leero nafunyeyo abasajja bana enkya singa wa benza nkwana z'abasajja bankwana tebakkiririza mu musajja omu. Kati lwawaayo nga Lwasa okwana abakazi abo obaganze bwe batakulya kkumalawo olwanagana n'ebyo ebikyamu ebibaliko ne bikumalawo. Kati gwe ku bibiri kuliko kimu ekyakumalawo. Eira ebibi ebyali abo abakazi ebyokoola nakyeyitiza ebiki oba bo nga bo baakulya ne bakumalawo ku bibiri naye ng'ekyakumalawo baali bakazi abo abalungi b'olaba. Bw'olaba omukazi mulungi nga yeeyombekera yeepangisiza nga tafumbirwa tomuyingirangamu gwe oyagala okumufumbirwa kuba ogenda kulwanagana n'ekyo kibadde kitamukkiriza kufumbirwa. Abakazi abalungi balinamu eyo endowooza naye obufumbo munda abo babawagala naye ng'ate omuntu gwe baagala okufumbirwa tebasobola mmufuna. Baba eba n'ekifaananyi nga ne bw'aba amufunye alowooleza mu mulala mu mulala mu mulala balowooleza nnyo mu the best life tomorrow and they kill there today. Kale kye ekyoyo ye kibalaga best life eyo by'ebizimu ebibeera byabawamba. Tebibakkiriza kufumbirwa naye tebibalaga nti weebiri bisobole okubeegoota obulungi. Kale gwe buli w'omuwasa ogwa mu gaapu zaakyo kyono yatuula wano lwa ssente kale katumalewo ssente zino tumuzeeyo ewaffe. Kati Lwasa ekyakusiraanya beebo gwe tunuulira amaofiisi ag'ebbeeyi gonna ag'amaanyi mulimu abakazi abalungi bameka? Mulimu babi. Tunuulira ebikomera eby'amaanyi mulimu abakazi abalungi bameka? Mulimu babi. Nti omukazi omubi ye aba anoonya bufumbo bezimbe ne bba, omukazi omulungi ye amanyi aliwo okuweebwa anoonya musajja anaamulabirira anaamukkiririza anaamubeererawo mu mbeera ye nga bw'ali n'alabirira ne famire ne baganda be. Ye Lwasa. Kaakati musajja wange abo wasiraana era bo mpozi ngoze wange Godfather spiritualist naye nkunaaza ku matano n'aba ne ku malwa nodda engulu naye bw'oteegendereza muzeyinaako kaakuwadde nako kajja kufa. Omukazi omulungi bw'atakumalaamu byayita nabyo bikumalamu nga tutegedde. Bampita Godfather beera bulungi gwewekwate Igwe Phone Service Center ku Galeba Plaza Wakiso ku byokkaneka amasimu spare ne repair ate wekwate ne Godfather spiritualist ku nsonga zonna eziri spiritual obeere bulungi.